Banange kanisa eri Makerere erimu amawanga ga buli ngeri erimu abazungu aba buli kika gattako abayindi aba buli ngeri ze naliŋŋaanya okuva gye nsoma naye mwene ekkanisa nja kuyingira mulimu amawanga ga buli kika Yesu akuyita agendayo olabe. Erinnya lya Mukama lyebazibwe nnyo. Amanya Sunday Yusufu Mukasa Lwama Mugugudde TV. Muganda wange mwannyinaze mukwano gwaffe eno ye Gugudde TV. Era nga tutuuse ne programu yaffe ennyuvu, programu ennungi, programu y'ebyafaayo ekwata ku lugendo lwa Pentekote bwe yajja mu Uganda okuva mu myaka gy'enkaaga era nga eyitibwa by'obadde tumanyi Gugudde okuva mu myaka gy'enkaaga. Tukuleetera buli muntu alina omutemwa mu byenjiri. Yatandika ddi, yakomawa, ani gwamanyi, kiki ekyamusanyusa, kiki ekyamuleetera ennyiike, kiki kyayagala okuzimba oba naye okwezimba mu programu eno. Sijja kubalwisaayo mbaleetedde abasajja enjasabiggo. Programu yaffe esookedde ddala okuleeta ku programu eno taata awamu n'omwana. Ate nga bonna basumba. Byajja bitya bwe tuula butuuzi owulirize programu eno. Mpa omukisa nkwandulire muganda wange aludde mu njiri. Era jatubuulira yasookera wa, yakola ki, yajja atya. Ye muganda wange Kisembo Rodokai. Sibo nsanyuse nnyo. Mukama mulungi nnyo. Mukama mulungi nnyo. Weebale kutambula lugendo. Amen. Nojja mu Gugudde TV. Gugudde TV. Ku programu eno by'obadde tumanyi. Amen. Ate era ayina mutabani we oba ye mubereberye oba yasembayo ebyo byonna tujja kusooka okunyumya olugendo luno ne muganda waffe Rodokai. Era naye kamulamuse muganda wange Shadrack Kaganda. Yes, sir. Amina sebo. Amina sebo. Njagala obuuze ku baganda baabo. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Musibayo mutya egyo muwangalira. Njagala kwebaza Katonda olw'okutusobozesa okuba ku Gugudde TV okwogera ku byafaayo bya Pentecostal Church mu ggwanga lino gyevudde. Sebo atukyazizza nsanyuse era ndebaliza ddala Mukama olw'okutusobozesa okuba ku mpewo ya Gugudde TV. Haleluya. Muganda wange Kisembo. Sebo. Erinnya Kisembo likola amakulu mangi nnyo. Ne waliwo abali wano Kisembo. Kisembo kyeki? Kisembo. Yes. Nze mubeeribiri wa taata wange ne maama. Aha. Bwe nzaalibwa ne bampa erinnya Kisembo. Kisembo. Kitegeeza ekirabo. Kisembo gift. Sebo gift. Twagala obuuze ku Gugudde TV. Basse ba Gugudde TV mbalamusiza mwenna. Mwebale kubaawo, mwebale okuweereza, Katonda abawe omukisa. Ate twogera mu Luganda naye ate erinnya Kisembo lirina eggwanga lye lireeta. Katonda yatuwa obugagga mu Uganda okubeera n'amawanga ag'enjawulo. Abatoolo abo abali mu Fort Portal nabo babuuze mu lulimi olwo. Abayiseemu ninsiima Ruhanga kubanga kanjuna akankorera ebikulu yanzalisa omulundi gwa kabiri hati nyina obusinge bwingi mu Mukama wange Yesu Kristo. Amina. Kaganda osobola okubuuza kubanga taata wo mutoolo yennyini awedde emirimu. Ekizibu kye nnyina tewaliyo gye bayita father tongue. Tewaliyo. Waliyo mother tongue. Kati nze okuzaalibwa mu Buganda kitegeeza olulimi amalo yali ayogera lwe mmanyi.
olwamuze isirumanya ate teyalunjigiriza yakolera ettima ate najja abeera mu Buganda okumala emyaka n'emyaka era owulidde alinnye embesirikaawo nga abuuza abayisiki tusanyuse nnyo bannange puroguramu eno byabadde tumanyi mukugudde sebo omukulu Murodokaayi obadde omusumba gwe mmanyi nze bukyandokoka nalokoka mu 1971 nalokoka 7 nenkusanga ng'oweereza nakusanga Ntenjeru twagala osooka otuwe ku lunaku Mukama lwe yakuleeta mu nsi lwe yawa abazadde bo ebirabo ebyo ebingi n'agamba nti Kisembo yaba abasookamu amannya g'abazadde bo. Taata wange ayitibwa Kaganda Eustace. Nkitegeera. Mama wange ayitibwa Jane Tibuhoire. Jane Tibuhoire. Kakati Kisembo azaliddwa mwaka ki? Kisembo azalibwa mu Second World War mwaka 1903. Yenkufiira eyo. Mwebale nnyo ssebo. Wana mwesatu obulamu bwawo ozotya twagala otambule kaawo. Okay, bwe mmala okuzaalibwa kitange nandeetako mu Buganda nemalamu ekiseera nkyali ku mabeere nenzirayo ewaffe kakati awo netandika ebyemisomo mu biseera ebyo emisomo ewaffe twagisomanga nga tuli bantu bakulu kakati nagenda okutandika saayita mu bya kindergarten ate byaliwo kakati awo tutubuulidde ku mwaka Mukama gwe yawa omukisa gw'ozaalibwe mwaka ki? Nazaalibwa 1943 mu February 17. Onsinga emyaka 10 beddu nze nzaalibwa 53. Mathematics simukoze masomero ki ge wayitamu awo? Natandikira mu Church of Uganda. Yes, Church of Uganda. Awo nensomero ekibiina ekisooka kakati nengendako mu ssomero ly'abasiraamu lyatuli kumpi nensomerayo ebibiina 4 ate era nenzirayo mu Church of Uganda wenamalira full primary 6 by then. Yali junior basagiyita junior ezo ndowooza yali full twakolanga primary 6 yes nofuna nokola ebibuuzo ebyomu nga living then junior netukitandika myaka egyo anamwesatu kwakamba okusoma kwonna senga oteeberezaawo nga otegeeza abakugudde TV okumala mu bbanga ki bakwatagana na birala okusoma bwe nveeyo ntandika junior enamuŋŋoona wano twatu awo weokolera senior entrance kakati nesomera senior 1 2 awo sente nezibula kwegamba ekifaananyi nkirabye mu 64 ebikwata ettolo tolina nakyotegedde tomanyi na kibuga Fort Portal bwe kifaanana. Ekibuga nkimanyi. Ekibuga okimanyi? Ozeeyo mu bukulu. Ozeeyo mu bukulu wano otandise okubuulira enjiri. Era nga eyo nali ngenda kubanga abakadde bange baveeyo bajjajja bonna baveeyo. Katonda akuwadde omukisa akuwadde abaana bameka naye nga tonnaba kutubuulira baana kubanga olina okubeera n'omukyala. Tebava buvi mu bbanga. Tubuulira ku mukyala. Omukyala Mwasa mu district ye Mubende 1966 mwezi wa mwenda kakati omukyalo oyo nanzalira abaana 12 abawalezi 6 abawala 6 oli mu Yudaya era omusajja ono gwe ntudde naye ye namba 7 mu baana ba omwana ono ye namba 7 perfection number oyo nziga kyamuterese oyo perfection number oyo perfection number kakati omwana oyo Katonda nanyamba bwe nazaala abaana nali tati kyazaala abaana bangi kakati nengamba nti Mukama ampadde ekisa nzadde abaana bagamba buli kyonna owangayo 1/10 nensaba Mukama nti omwana ono muwadde 1/10 naye nebaza Katonda omwana ono Shadrack Kaganda kati musumba kyemmanyi wamwayo nga saddaaka oba 10 10
enjawulo kyeri wakati w'ekimu ekyekumi ne saddaaka saddaaka naye ekimu ekyekumi kasita oweza ebintu 10 otoola ekimu ekyekumi naye ate ono wa musanvu omwayo otya naye kakati nze bwe nabalirira mukama ampadde abaana nze nensalawo nti ono kamuweeyo. maama tubulire ku bulamu bwa maama. Obulamu bwa maama yali mukazi mu Katuliki, luvannyuma bwe mala kutegeragana naye n'akyuka n'akkiriza mukama. Njogedde maama naye omukyalo wazaala Kaganda gwe tuliko bamuyitanga Frazia Nakachwa ow'Engonge genda maaso. Yazaalibwa mu Kiganda disitulikiti y'e Mubende, mukazi Wangabi. Wangabi bali mu bulamu kakati webali nnyo ssebo Musumba Kaganda ssanyu kiri owulira nga otudde ne taata wano mwenna mugenda okunyumya ku Kristo ng'omwana. Ebigambo byange wenjagadde nti ntandikire mabegakaawo nakompozingayo oluyimba luyitibwa Aleluya Amina era tuluyimbe waffe ku kyaki eyo. Naye kisinga okunsanyusa mu bigambo ebyava ebuziba mu nze biri nti teri kinsanyusa nga kunfiirira, teri kinsanyusa nga kulokolebwa. Kati essanyu lye nnyina mu mutima kwe kubanga mmanyi Katonda. Yes. So oyo yekka Katonda kitange bwe yaŋŋamba nti Katonda mulungi naye nange ndabye obulungi bwe. Olabye obulungi bwe era nkyabulabira ddala. Taata akuzadde mwaka ki? Anzaala omwaka 1979 mwezi gwa Desemba biseera awo bya Christmas. Si Katonda akutuma Emmanuel era Yesu yampona buuni mu packing order nze mba mukulu we. Gwe mukulu we nze namusoka okujja. Kakati osomye dajja akuweeredde Mukama amuwadde ekisa. Okusoma kwange okusoka kwa byonna tekwali kwangu era ndooza mbaana bonna nga bwatuzaala nze muyivu. Gwe muyivu? Yes, olw'ensonga okutawaana kwe mu njiri tekwaganyanga abaana kusetolinga. Leero oba okyasumba n'ekkanisa ate transfer nejja ne bakutwala eno ate nejja ne bakutwala eno nga bw'ojjukira enkola ya Full Gospel yalinga. So kati era ngenda okutandika nze okuddamu okusoma nga amaze okunnyuka obusumba bwa Full Gospel ate neryo kantandika okusoma ne Run Bible Church. Kwegamba gw'omu ku baana abaana b'abasumba mu myaka gy'enkaaga mu myaka gy'ensanvu baabanga nno tebakwatikako. Ekyejo ekyo kyalimu awo naye mu myaka gy'ekinaana awo ne batandika okutereera abaana b'abasumba nga balina obuvunaanyizibwa. Kakati ndowooza gwe wakuzaalidde 79 ogweneera kumpi mu 8. Sijja kugamba nti fujjo kiri wakola awo ddali lyataayagala lyowulira nga tiyalyagala nga tonnabakufuna kubanga era yakwatuza nti lokoka. Saagala ogambe nti nze nazaalibwa bolokole. Ate si yeyanjatuza. Si yakwatuza. Si yanjatuza mulala naye nga saavaako mu kkanisa. Twavaako mu kkanisa? Saavaako mu kkanisa era nze pikke mu ggwanga lino atavangako mu kkanisa atatamiiranga. Pikke kiki? Preacher's kid. Mwana w'omusumba atabeeranga mu makiraabu ate simanyi bwefunisiza omwana wandi olubuto Mukama yambeera. Naye fujjo lyenzukira lye nakola olwo nali nsoma ku ssomero lya Run Antunation balitanga ACE lyali Makeraawo mu Kikoni. Nagenda ku ssomero mu ttaamu nnamba omulundi gumu kati nali ndaba firimu nga zaakajja mu early 90s. Kati principal yali musajja muto wamabita bya Ruhanga nga mukwano gwa muzeeyi. Kyokka ekyewuunyisa nagenda kusomera mulundi gumu naye nali namba 2 mu kiraasi naye era tekyamulobera kundoopa. Nankuba emiggo gya wiki namba Dadi ono alimu emiggo kyuma kyennyini emiggo gazigiraba nze ndabula ddala akufiira Ekingereza. Eno musajja muwombeefu nga jjiba ewakasi bwali Lwazi
era ndowooza ekimu ku byo Mukama we yatubeerera kubanga sinayo muganda wange naye yafuuka kisekererwa yatukwatanga n'omukono gw'ekyuma n'abaana bye yalabirira bye yalondanga mu ntalo abakuya mu ngalo ze they became good people bafuka abantu balungi. So mu period eyo nafuuka namba 2 naye emiggo gyankubibwa okumala wiiki namba gyali nti wali wadde ofuse namba emu waaki akomewo naawe otubulire byokoze mu Kristo Yesu byakoledde. Amiina. Musumba Kisembo Morodokai ofunye otyo obuyambi obuweerera abaana aba 12 yadde nga tulabanga Kaganda ye muyivu mubo Musumba munnange ebintu by'obuweereza byobadde tomanyi mugugudde okuva mu myaka gy'enkaaga ebintu bizibu era nyinza okugamba nti ekisa kya Katonda kimbedde. Ekisa kya Katonda kikuwedde mu bufunze. Haleluya. Ekyo nno kintwala ku lunaku lwasinkana Yesu Kristo okubeera omulokozi. Okay, nsinkana Yesu Kristo okubeera omulokozi wange 1962 1962 mwezi gwa Julai. Ekitegeeza n'ennaku z'omwezi ozijjukira 15 yamufumbirwa yafumbirwa Yesu yafumbirwa Yesu ennaku tazi olwo mu kiseera ekyo nali mu junior 1 wali mu junior 1 nga nsoma n'omwana sanyu ki oba bwe tukkiriza Yesu wabaawo ennaku sooka tuwe ku paati ey'essanyu kwolwo olunaku ng'obufunye Kristo. Olunaku olwo lwennyini twalina embaga mu Weema e Makerere eyasookera ddala waliwo embaga kakati yawo bamaliza okugatta embaga Weema eyagugudde. Kansabe ku producer wange wano muganda wange editor atuwe ekifaananyi ekyo ekya Weema eyo eyagugudde nga bwe mugiraba yali ya green naye nga ejjula era bwolaba n'ebooga kituufu myaka gy'enkaaga gena maaso. Kati awo tujja ku mbaga bwe tutuuka ku mbaga ne babuulira nga bwomanye eby'embaga baga nti kakati banna baawaliwo abaagala okulokoka awo ntwalira eddaala. Ani akuyise ani ayogedde ekigambo ekyo? Pastor Hule Zero. Si ye mutandisi wa Full Gospel Church mu Uganda? Hule Zero. Gena maaso. Kakati awo olunaku lwa 6 kakati mu kiseera ekyo enkeera y'olunaku olwo nenzija mu Sunday school nayaniririzibwa nnyo omukyala Lezero yali omusomesa wange asooka Audrey Lezero yali omusomesa wange asooka. Yes. Nempulira essanyu nga walina omukisa okusomesebwako abazungu mu biseera ebyo omuzungu okwogerako naawe nga si kya bbeeyi nnyo nga kya bbeeyi nga kyali kya bbeeyi. Kakati nga mpulira essanyu ebintu binali sifunangako mu Church of Uganda okutuula nti tubaddeko mu Sunday school nalaba bintu byanjawulo ate mu bwobuntu mu famire yange mwalimu okunyigirizibwa kungi naye nawulirawo nga omugugu wange ngutikuddwa nempulira okuwuma. Mugugu ki gwoyogerako ogwo gwali weetise? Bwenalina tunula mu kamera eyo omugugu gwe nalina mu biseera ebyo mu famire yange nga bantu baali batamirikise mu ngeri ya byabusamize bingi nnyo nga abantu nga tebalina ddembe. Kakati ate naffe nange ng'omwana nazaalibwa mu kunyigirizibwa okw'ekitalo. Ebyobusamize bwe babikuteekamu n'obeera involved ate nga bw'omanya eby'abaana omwana abakadde bagira baagala okubeera baagala okukusika obibeeremu ate nga nze sibyagala. Kati tambula ne Yesu tulabe. Kakati okuva olwo nentambula ne Yesu. Yes. Era bwe twayimbanga akayimba ako gugude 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 omugugu gw'ebibi gugude okuva ku mutima gwange omugugu gw'ebibi gugude yanaza n'omusaayi ogwayika ku muti. Haleluya gugude gugude gugude
omugugu gw'ebibi gugudde. Haleluya, amen. gugudde olugugudde. Awo ne mpulira essanyu, ne mpulira okuwewuka, ne mpulira bulamu obujja, ne mpulira okwesiima ti Yesu yajja okulokola bonna abalina ebibi. Nange ne mpulira essanyu okusumululwa okuva mu maanyi ag'okufa. Kakati nina obulamu obujja. ogira osimba wakati. Kaganda wanyize naddi omuwulidde muwulira ebyayogerako bya bulamu bwereere. Amina. Tetusimye eri mugugu naye era omuntu ategeera omugugu okubulwa eddembe, okubulwa essanyu, okubulwa okweyagala okw'obwa Katonda buba mugugu. Era kyavudde ayimba oluyimba olwokugudde. Biki ebisinza okusanyusa mu kkanisa? Ebisinza okunsanyusa mu kkanisa mu kukula kwange kwe kulaba nti Katonda mwesigwa. Ne wobadde tosuubira nti ayinza okusaasira omuntu nga bw'abadde naddala ng'omulabye ng'ajja mu kkanisa mulimu bw'olaba nga zaabulidinga nga olaba aweddewo n'olaba Mukama bw'amusaasidde n'amuddaabiza n'olaba obwesigwa bwa Katonda. Buli muntu n'amwambaza ekitiibwa kyabadde tayina. Ekintu ekyo kinsanyula era kindeetera okutegeera nti Katonda wa kitange ono, Katonda wa kitaawo oyo, ate nga Katonda wange mwesigwa, talimba, alabirira ekigambo kye okukituukiriza. Oli busumba kanisa ki gy'osumba? Ekkanisa gye nsumba eyitibwa Garment of Love and Mercy Church eri ku Mutala Ntaawo mu Kyaggwe oba omunagiro ogw'ekisa n'okwagala. Ese ebisinga amakanisa tebagavunula mu Luganda naye ekyo nsonga akivunule mu Luganda kubanga omunagiro ogw'ekisa n'okwagala ku Mutala Ntaawo mu Mukono municipality. Bw'ova eseeta okwataliruwa tuvudde seeta ku Jinja Road seeta oddaka kataano bakayita Kigunga kati mu kkoona eryo ly'ogamba nti ogenda ku stretching emukono waliwo ekikubo ekidda ku Festino kyekyo ekikubo ekigenda ku Naro Agricultural Farm era kasoimya kweyo mukoona eryo lyennyini n'obuuza ababooda wa Musumba Kaganda kyaki eriwa oba otuuse kuba bonna bamanyiwo. Obusumba obumazemu bbanga ki Musumba Kaganda? Omulimu ogwo olw'ekisa kya Katonda nagutandika ennaku z'omwezi nga 17 Julayi 2008 gy'emyaka 10 n'emyezi nga 8 so gy'emyaka gye mbadde nsumbira. Haleluya. Nasanyuka nnyo nawulira wawandiika ekitabo era ekitabo kino olwaliro kinkwasizza kiyitibwa Doctrine, the Foundation of the Church, Volume 1. Yes, sir. Shadrach Kaganda, forwarded by Bishop Dr. J.B. Masinde. Yes, sir. Ekitabo kye kino. Yes, sir. Otandise n'okuwandiika ebitabo. Ekitabo ekyo okukiwandiika kiva ekimunduza ebyakubyennyinyumiza Mukama akatonoko kwe kubanga nina ebbaluwa ennamwesomwako. Esomwako? Ye taata wange. Mu kujabulajabula mu ddakiika 2 zokka nga tetunabagenda mu kuwummula oluvannyuma tujja kukomawo wa taata Kisembo. Makulu ki mulamwa ki ogwakusimba owandiika ekitabo kino? Era we mbadde ntandikidde ddala ekinviirako okuba nga mpandiika ekitabo ekyo Doctrine, the Foundation of the Church oba enjigiriza omusingi gw'ekkanisa. Mbadde njogera nti nina ebbaluwa esomwako. Abantu bangi bali mu buweereza. Ebbaluwa esomwako ye ddadi? Ye ebbaluwa yange esomwako. Kubanga we mba ntandika introduction y'ekitabo ekyo nyinyonnyola nti natambulanga naye ku bugaali mu Kyaggwe eyo naddala ng'agenda okubuulira agenda okuzzaamu abooluganda amaanyi mu kkanisa eno neyeeri kuba ne basanga mu kkubo ne bakuba mugabiraagane naago oba omusana ne gujja ne gubookya mu nguudo ŋŋambi nga nkyali muto naye mu byonna nga mmanyi nti Katonda we mwesigwa. Lwaki antwala bw'ati? Nze mwana gwe yasinga okutambula naye naawo ekyanviirako okuwandiika ekitabo ekyo kiva ebuziba w'omusingi gwe nalerebwamu era ebigambo byasinga okukuutira buli lunaku aŋŋamba tovanga ku musingi ogw'enjigiriza ya Mukama waffe. Haleluya. Tovanga ku musingi ogw'ekigambo kya Katonda. Nankuutira nangamba obanga osumba abantu ba Katonda sigala ku musingi.
kyekitabo kyekisoose mu bulamu obwo. Kyekitabo ekisookedde. Dr. J.B. Masinde, the one who forwarded it for you, yani? Dr. J.B. Masinde, ye General Secretary wa Deliverance Churches mu Kenya. Mu Kenya. Era mutabani wa Dr. Apostle Jokayo. Oh! Era bajjanga nnyo mu gospel era musajja Mukama mukoze mulamwa. Yes. Ate era mu kitabo ekyo kyennyini na making sure nti simala gawandiika bintu newankubadde ni muyivu wa theology na making sure simala gawandiika bintu wazira abamu kuba abaendosinga oba abasemba ekitabo. Yes. Ye Pastor Patrick Ndianabo. Dr. Kefa Sempanji. Oyo mumanyi nnyo munange nnyo omulala era Dr. Kefa Sempanji oli ku TV kuno Google TV tujja era Dr. Kefa Sempanji yasomera ekitabo ekyo emyezi 4 n'asooka ngamba kinzivundo ekidde mu Luganda oyamba abasumba ne mugamba kansooka ennwana okulaba nga kisooka kifulume mu Luzungu then tukola okuyambibwa oluvannyuma. So omulala ye Pastor Wilson Nsamba ow'e Masaka. So na making sure nti nfunya ddala abasajja njasa awo nabo oyogera ku mayinja mere kubanga ekirala mu ggwanga lino si kwenyumiriza naye kiteri yali awandiise ku doctrine nze nasooka era kiva ku bbaluwa yange namu okunkuutira nsobole okuleeta amazima g'emmanyi. Awo nno ojja kufuna obuzibu buno ogamba nti gwe osoose okuwandiika ku doctrine ebitabo bya doctrine nimbiraba nnyo teri abiwandiikako direct nga bw'atyo nga bw'obitadde era nagenda okukiwandiikako nga mpulira okulungamizibwa Mukama bwe namala okukikola era omuntu gwensinga bonna mbeebaza naye musumba Patrick Ndianabo bwe namuwa kopi eyo bwe yayitawo ne mpulira okugulumiza Mukama kubanga ng'omusomesa wange wa theology is a very big critic. Kiba wakati awo Kaganda tukomawo n'omulamwa bani abakuyambye mu njiri. Amen. Era tukomawo n'omusumba Kisembo makanisa ki ne bani bwakoze nabo mu njiri. Amen. Oli ku program gy'obadde tomanyi mugugudde okuva mu myaka gy'enkaaga. Program ya byafaayo baleetera abasajja buno njasa biggu abaludde mu njiri abasaliddemu abaana ate n'abaana ne bafuuka basooka. Oli n'ekirango eno program gy'oyagala okirangiramu tuukirira office za Gugudde TV mu luggya lwa Makerere Full Gospel Church. Ogende butereevu mu offices olangiremu ekirango kyo ekya crusade ekyennyimba ekyenjiri ekyokusanyuka n'ekyokuwandiika ebitabo nga bino ebya doctrine. Amanya Sunday Yusuf Mukasa Luwama katugende okuwumula.